Omuyimbi Diamond Platnumz, Bongo Flavor Star, Wasafi Boss, omu Tanzania, avudeyo nakakasa Bebe Cool. Namugamba nti ye, nebwa quitting music, nebwa alekera okuyimba, acha sobolo kulivinga good life, acha sobolo kulivinga expensive life. Oye Diamond Platnumz. Mujukira bulungi emabega kwao Bebe Cool yavayo nagamba nti Diamond Platnumz mwavu, alivinga fake life. Yesonga lwachi abantu baloza nti Diamond Platnumz aina sente. Oye Bebe Cool. Wabula Diamond Platnumz avude na kakasa Bebe Cool na mugamba nti nze situnulide ndongo yoka. Ndongo najikubira emiaka 10 nenkola music tours ezenja ulo nensobolo kubanga nkunganya akasente. Ila gamba nti ye esawa zino senteze ziyakunganya mundongo. Ageza kukulaba nti as investing in businesses ezenja ulo asobolo kulaba nti akola kusente. Ila yesonga lwachi agamba nti ye tatunulide music, tatunulide microphone yoka. Ilaga mati COVID-19 yokuja, asobodo kubanga higa chinene, kuba abademu lockdown ngatako la senti. Mu music, ngao mchimanyi nti oluvanyuma lwa COVID-19 yokuja, abayimbi, baite bacha asobola kola senti. Nga COVID yakaja, abayimbi bagenda mu lockdown. So agamanti ye, COVID yagendo kuja, kitufu yalita cha yimba na yenga business ezenja ulo nga zingiza sente. Iraga manti esawa zino ageza okulaba nti investinga mu businesses ezenja ulo. Nga umuchima inje umusajono businessman aina Wasafi Records. Mulimu abayimbi nga Zuchu, Mboso, Ray Vani, bayimbi baamanyi bakola sente. Aina Wasafi TV, aina Wasafi Radio, aina company ya bus. Ezo business za njaulo ziingiza sente. Era na kungabili emabega Diamond Platnumz yatandise betting company eyamanyi. Chikula gira danti Diamond Platnumz alifocused. Musajono alifocused. Era yesonga lwacha kugamba nti ye nebwa quitting endongo acha sobolo kuingiza sente obulamu nebutambula. Era yesonga lwacha avudeyo nagamba nti abasajja nga Bebe Cool mwino kumanya nti mumuyigirako byakola na mwe musoboloku manya nti mukola senti. Kubanga Diamond yagamba nti abasajja nga Bebe Cool mwe mutunulide ndongo yoka. Mwino kumanya nti muiga oku investinga mu businesses ezenja olo mu diversifyinge temutunulira ndongo yoka. Era abayimbi bafa basinga wano mugwanga eriya Uganda kyetubagamba. Era lockdown yasobodde kubalaga ekyokola. Lockdown yasobodde kubagulawo minds zaabwe bakimanye nti tebalina kutunulira music yeka. Temuli na kutunulira microphone yoka nti boba toli ku microphone toina kiracho inza kola. Bobo genze music no ingiza mwaka sente katono funa ka business ya kalakali side obaka hoteli obaka saloni osobola kumanya nti obulamu mutambula ne boba toyimbe still obocha solo kubeerawo. Oye Diamond Platnumz Wasafi Boss omu Tanzania yomu kubantu abachusiza akazanyo kendongo mu Tanzania esawa zino. Music industry ya Tanzania ayikulira ku speed ya wagulu by na trend. Era trend yeriwe esawa zino Diamond Platnumz ya jireta. Yesonga lwachi omusajja no bamwa credit ya manyi, yesonga lwachi bamwa respect. Bobo oyogera ku Bongo Flavor Music yomu kubayimbi abasobodo kulaba nti batunda endongo ye eye Tanzania. Na ye agambye Bebe Cool namugamba nti Bebe Cool gwe tonafuna sente. Wade na kusanga au na nsobodo kola ebintu ebyenja ulo nsobodo kola ebintu ebyakabi okusinga. Imabega kwa Diamond Platnumz yagenda na gula sandals na teka ko na gamba ba company ba wandikeko erinya Bebe Cool. Sandals, just be sandals biasiba mwe waka ira mwala bufana nyinga bu trendinga so big time. Diamond ya gamati Bebe Cool tonakola fetuku biendongo. Na hii just gwe oli wabigambo. Kikasajja ka Diamond Platnumz. Kasajja kukatabu. Hei. Ira ye asobodo gamanti. Nibwa kuitinga music. Acha asobolo kube ilao. Diamond Platnumz Simba omu Tanzania. The buzz uji kwe tuchari. Tova ako. Ira gwe atanaba kusubscribinga. Subscribinga. Onyigene ukadeka notification. Osobolo kwa ngofuna updates zona.